Ya batusaba Kasanje leero tugenda Kasanje tubadde tumalidde ddala ebbanga ddene nga tetugendayo naye nga tugendeko Kasanje twagala kulaba ekkubo liri litya lyeri ekisubi sisa ddyo mulimanyi ddyo liri mu giya katwagala tulabe lino ate ddyo liri litya awo watera okubeerawo abapoliisi awo bayimirira mu kasiikiriza awo bwe mba ndaba wano ekkubo lino baalikozeeko ka maintenance eyokubeera nga baali byetuyita okulima omuganda kyaligambye okulima naye ebeera road maintenance okulimaintaininga okubeera nga teriri mu binnya kyendaba poliisi baabo abapoliisi nze tebanyimiriza so tweyongeddeyo tulaba maintenance wano n'eriyo construction yenyini tenatandika tuli mu Nakawuka heading to Kasanje Nakawuka heading to Kasanje bangi beyunidde eno baguzeyo amaploti abalina amafaamu bagatunze estates aba real estate developers nabo bazze nnyo eno sayidi eno ku kkubo lino akagundi ako akabaga mu maaso manyi oyo atambuza mayirungi genda kuyita Jjungo awo wonna paka Kasanje kasana kakayakamu video yaffe kasa teeka affecting luguudo baalulimyemu era olaba luli bubaddemu ebinnya nga bingi nnyo naye akatolabanga ebinnya bitono ddala oba obunnya na butono era ne bwoba ovuga olaba nga it's okay
section eno y'oluguudo luno byo tebannabeera nga bagikola though okusasula abantu watandika naye nga UNRA bwe yatugamba last time bagamba nti section ezimu ze batannakola like this road mubeeramu abantu bebatanabakukkaanya nabo mwebuuze bwemutakkaanye nabo olwo muba temujja ddikola then reply yaabwe mugijjukira bagamba nti no kasita ogaana bo ne bavaliwinga ne baleeta valiwa sente zo babeera baziteekawa mu kooti gy'ozisanga kasita obalemesa buli kimu sente nga baziteeka mu kooti ekyo oba ojja ozisanga so okukola ekkubo tekusobola kulemesebwa muntu omu oba babiri oba 10 so bagamba bajja ne bavaliwinga ne bagala tukuwa zino oyinza okukaayanamu ne bakwongeramu oyinza okukaayanamu ne mugenda mu kooti ate kooti negamba nti babadde bakuwa mmeka nti miliyoni 10 atula tezisaanawo awo wantu weetaaga miliyoni 6 so kaayana olina okugenderera oyinza okukaayana ate n'otafunamu Jjungo tutuuse mu Jjungo tugambe kasenta kaabwe ke kano kokka waliwo yasanyuka ennyo nga tumukwatidde ku Jjungo essomero lya Jjungo n'atusaba nti bwe tulikomawo tuddangamu ne tumukwatirako we yasomera tugenda kuyitawo ku ssomero nawo tulikwate oyongere okwejjukanya primary engeri gye wali yotawaanyaamu abasomesa nga toyagala kukuba bikalu ng'oli backbencher gimwegendereze simanye oba bwe mwasoma nabo ba backbencher bonna balina ssente buli yali atuula emabega backbencher balina ssente wano Jjungo then abaali abatuula ennyo mu maaso awo abatera kubeera mu ministries abo bakola gundi simanyi ndiroya simanyi biki naye nga bano abakikuba nti balina ssente ababeera ba backbencher bonna naye mbeera mukyasoma mbeera mugamba gundi alina amagezi naye mugenda ne mukula ate mubuuza gundi alina mmeka sente mmeka z'alina ebyo byamagezi bibeera byaggwawo nga pocket wise ng'abantu kye batunuulira so Jjungo bwati bwafaanana Jjungo primary school twamukwatira Jjungo n'asanyuka nnyo twagadde tuddemu tumukwatira essomero lirya Jjungo n'akasaawe ndoza mwasambiranga omupiira Jjungo primary tugikwatemu eyasomerawo yali very happy simanyi wano kibiina kye walimu classrooms ziizaawo Jungo primary school ne church eri awo waliwo omuntu bw'otutuma nitubeera nga tukwatira exactly ekintu kyennyini kyoyagala tona tutuma ku Jjungo twaba tumukwatira eddala essomero lino alirabira eddala essomero we yasomera primary 4 year awo
primary 3. Primary 5. But lwaki ffe temwamuliraanya ne 5 ate 3 n'ababeera mu makkati? Always wash your hands before eating food. So Jjungo bweti bwefaanana. Wano staff room yeriwa. Manyi ffe batuyitanga nnyo mu staff room. Manyi ne mbasomesa mubeeramu omusomesa nga takwagala. Naye nga kigayi kino wana kiriira ki? Kati staff room ya office yino wano. Primary 2, primary 1. Mbeeramu omusomesa nga mwana olabira ddala akuteeka. So Jjungo, essomero lya Jjungo liryo bw'erityo bwe liri, ndowooza tolina ky'otubanja, tulikwatidde. N'akasaawe kammwe ak'omupiira kaakaawo. Bw'erityo bwe liri. Ya 360 ejja kumala. Hallelujah. So essomero lya Jjungo bwe lityo bwe libadde. Liri awo tulikwatidde. Jungo primary. Abatunda emiyembe fruits bonawo we bali, ne bavangawo bakyaliwo. Waaw. Tugenda twolekera kati Kasanje. Kasanje.
bambuuza ku makubo gano agakolebwa nangamba how long bagenda okuteekinga okubeera nga bakola ekkubo lino. Nyinza okugamba nti simanyi, naye kyomanya nti okula kw'amakubo kutwala ebbanga, ate nga sita kkubo libeera nga panvu nnyo nga kati gano amakubo. Bagenda ne bakola ne bagamba nti katutandike section yeno, nti mubeeramu challenges ez'amaanyi apart from finance, naye mulimu ne challenges z'abantu abali somehow impossible. Waliwo abantu nga bali very impossible, nga ye at least abeera n'ettaka eddene, ekkubo erigendayo teriri tamaked okusinga bwe bave ne bamugamba katukutooleko tukuyirewo kolas. Naye bw'ati bwakiraba, kuba buli muntu tulina engeri gye tulabamu ebintu. Yes, I always tell people, mbeera n'akataka akatono naye nga kayitako kolas, nekibeera kinkolera nnyo okusinga bw'obeera n'ekitaka ekinene nga tekirina value. Olaba nga bano abantu abali ku kkubo, the moment banaamala okumala okutamakinga wano, ploti ebadde ku miliyoni 150 oba miliyoni 10 ejja genda ku 2.5, ne babeera nga bagisazeeko nti nobaliddeko UNRA etutteko kipaati, naye ebeera ne value y'amaanyi nnyo okusinga bw'obeera n'ekiploti ekinene kati nga mu maaso nga waliwo ebizinga bino nga boolaba wano biibyo. Kati ebizinga ebyo value ya ploti yo obeera tewali, wabeera tewali value. Tugenda Kasanje, twagadde tubakwatire enguudo nga bwe ziri nga tunaba kutuuka mu tawuni yaayo. Oluguudo balulimye ne balunyiga, so si lubi nnyo nga bwe lubadde, waliwo improvement. Wano simanyi kye baliko pick-up z'ebitongole bagenda kuwanjula waye bakola ekkubo. Pick-up mpitirivu obungi noza muziraba, BQ kabe bagenda okukola ekkubo lino. Bandabamu Abachina,